Ennyumba eno waliwo omukyala namuyambako edda abadde nga following story yange nankubira nazijjukiza kye namukolera naŋŋamba nze sikomawo Uganda naye naleka nguza ettaka akataka ate ne maama wange njagala muleeta eno ajjana next week mbadde njagala akataka ako kasiima okatwale family yagitwala yonna naye n'agenda kyokka yaleka aguza ettaka lino nali ne bampa n'ekyapa okiina transfer zaggwa dda nze atanakola transfer kuba Fred atanafuna ndagamu tatanjateeka mu manya ge naye nga tulimugikolako. Ennyumba eno etegeeza ki mu bulamu bwo Eva? Etegeeza bingi kubanga mukwano nabadde ngamba omwana wange namulekawa omwana muzadde omu talina nnyo baganda be nti kujjako friends enda kubaako n'ebintu ebimuyamba mu nsi at least wabeera so kati mukama yakinkoledde mpulira ndabira ddala ng'obulamu bweyongedde of course bukomawo kubanga you don't know okubeerawo nga tolina kyolese nga tolina kyolekedde mwana ng'ate wagezaako nebifa bufi kyalo ne yali aguze emmotoka kubanga nze nahasolinga mukwano abantu abamanyi bakimanyi plans ki kati z'oyina eno ku kyalo ekipya ngenda kupakasa kamajja kunnyamba njagala okwongerako kubanga baŋŋambye waliwo ababbi ku kyalo kati manya inoteeka ku garage emotoka negikuumira bweru kubanga town eri wala from here ate nze ndi mulwadde anything can happen anytime so emotoka inobeerawo nga biyinza okubaawo ekiro nga ne boda tina gye tugijja nitaka garage emotoka ebeere kunju wano nemmaali eyo ojja kulimaalimako nnunde zibabe family yangu ira amabaati abawo asarandagire nangulo yaguze langi buli kimu kiina yakiguze kwegamba combined efforts byamagero tiles nazo waliwo yazigula amasannyalaze mwamirulewa paka last year ate ye bambiyamba n'emmere buli yonjagalira ndya ayagala poloti 5 ku 10 nga za byapa zizino ebuddo kisozi ku kyalo kye bayita Sumbwa ebyapa weebiri amakubo malungi ate we ziri wakuze osobola n'okukolera e Kampala ku Sunny Town eziriraanyewo naawe ayagala poloti ez'essente entono nga za ndagaano 5 ku 5 we ziri essente Mabukasa Wakiso Bombo n'ebitundu ebirala kubira nannyini poloti ezo akubuulya essente n'ebisingawo ku namba y'essimu gy'olaba wansi awo temuli bulooka yenna. Gwe ayagala cakes eza buli kika n'okuyiga okuzikola Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala balina donuts bread eby'omulembe basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanka ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etali ya ssente ate ng'egenda mu kifunda tewunya ate tenunwamu oyina ssomero oyina ddwaliro mizigo maka kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oli wa ddwaliro oli wa arcade oba ekifo kyonna ky'oyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe agula kamukamu balina engoye nga t-shirts plain n'ezo ziriko ebifaananyi sweater shirts jeans shorts capes unisex pants jumpers MCP branded stockings sweaters kosa ne jacket basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okudelivalingira mutegeregana. Olunaku olwaleero tusinzidde mu maka g'omukyala Eva Nakabira Evelyn Lagu tuzze okubeera nga tusanyuka naye kubanga akyali mu mazaalibwa ge birthday mood ze zikyaliwo. Tumeze keeke. Tumeze keeke. Keeki tugiyina tuyise nayo ng'era ebyamazaalibwa ebibeera naye nga okusookera ddala ogamba otya Eva? Wendi mpola kama akomi bane sanyu lyerero okulako ng'osmilinga na
nange mukama mulungi amina akaseera konna tuyinza okugamba kuba munange si byangu Si byangu tibadde byangu ya weewulira otya mukwano siwulira bubi kubanga nje nabadde ku kyuma nekiro bwe nva ku kyuma mbaamu ku nnomo mpozi ekyuma ogendayo buli ddi ngenda ku Sunday n'olwokusatu mu buli wiiki ngendayo ekiro ku Sunday ne ku lwokusatu era ekiro so olwaleero tukyadde mu makaago amajja mukyalo nade manye temujja kusobola kujjayo nemine newunyiza newunyiza buli omwajja neŋamba yabaleta mukyala nekyala abaweereza emimondi nemivuga kati ngenda kulima sawa yakujjayo nkumbi ekyalo kisanze otya tekirina buzibu tutwaniriza bulungi kiri quiet enaku letwajja batuwa enkota y'ettooke nga mwakajja olunaku lwenyini twajja yatuwa amatooke nebatuwa nyanya buli ekifumba kyomanyi najja nebatulamusaako bambi nabakyala b'ekyalo nabakyala naye okoze erinnya nange newunyiza kubanga Dennis Duke yajja wano nga mazeho 2 days naye yabuliza eri ebujuko mu town nga bamanyiwo ssebo nenze sina gwe nalabye kuwaneera birthday gye wakoze ate birthday labika ye yakyongeddemu nnyo nasubiddwa okubeera ku birthday nabadde walako eyo naye omutima gwabadde eno kyova olaba nti era we maze ntuukiddewo speed abalemereddwa abasinga era abamu bazze abalala baweereza enkeera balazizze leero abalala they're calling love yo weeri mwebale nnyo tubeebaza sooka otubuulire olwo ennyumba ejja etya mu kifaananyi ennyumba eno waliwo omukyala namuyambako edda abadde nga afollowinga story yange najja namba yange nagifuna nankubira nazijukiza kye namukolera naŋŋamba nze sikomawo Uganda naye naleka nguza ettaka akataka ate ne mama wange njagala muleete najjana next week mbadde njagala akataka ako kasiima okatwale family yagitwala yonna naye n'agenda kyokka yaleka aguza ettaka lino yali ne bampa n'ekyapa okiina nkiina transfer zaggwa dda nze atanakola transfer kuba Fred ayita nafuna ndagamu tate njateeka mu manya ge naye nga tuli mugikolako so omala okufuna ettaka nsanyuka ate nza nti ndi mukazi musabi amaanyi bakkanisa waliwo abawala bensaba nabo mu fellowship bajja okundaba ne mbabulira ekyamagero mukama kyakoze nabo ne bankolera ekyamagero bakola batya nagamba tube namba ya mami naffe tukole ki tumwebaze kubanga akyapa baali bakirekera mama Kathy kati mukubira tulabe nawo okuba kati gwe oli mulwadde ngamba it's okay nimbawe namba ne bamukubira nabayita nabalaga wano ne bagenda tebba ne bagula material ebayo tebannaŋŋamba anything era sibayo family yangu ira amabaati abo asarandagire nangula yaguze langi bimbi ne kimu kine yakiguze kwegamba combined efforts kubyamagero tiles nazo waliwo yazigula amasanyalaze mwamirulewa paka last ate yebambiyamba nemmere buli yonjagalira ndya kyozo kyogera kimalinde ogamba ngo gyeko emmere yagambye n'amasanyalaze ne upkeep amanyi okumpa ne upkeep mwamirule ku paka last ayima kindye newano yazze nga tugulawo so I'm very grateful awamikawoya innocent naye ankolera ebintu bingi high people good abantu nga bakoze ebyamagero bange katonda abayiseemu ne bakola ebyamagero so bagenda bayiwa material batandika okuzimba ennyumba tebakugambye mayimbo salimu nanvuga nandeeta wano nanvuddeko mu ddwaliro kuba mbadde nga ngenda nenvaayo nangamba wala nowo ettaka libakola eno twakozeko tunebe tuti nyumba wetu wefaanana nga batandise kosi nawe ngaomuntu tebako nebyebyagala okuteeka mu nyumbayo gyogenda obeeramu because gwogenda gibeeramu ngamba gatukole tuti nemuwanange fashion yange gyenjagala awo njagala manye ku fashion nga bwegirabye olwo biki ebyenjawulo ebirimu munda olwo byoyagala bibeeremu tewanyera kyamaanyi mulimu era ebintu byabwe birinamu ebyabulijjo
but I'm happy nti byonna kati ebintu ebimu abantu bebabeera be babimpadde kuba mbadde nga ngenda nempakasa yadde nga ndi mulwadde abantu sente zebampa nenfisaako ningamba kati nateekako ku ntebe zino ngendeko mu ddwaliro zino ngendeko abaana emmere kati bente bembadde netetenkanya naye nga abantu banyambyeko nnyo from all over the world kubanga sandisobodde simanyi nabe nandikikoze kubanga it's been too large kizibu kyajja nga kinene nnyo kyatwirirako banzijanjabye era bampita mulwadde wa ggwanga naye njala tujjayo kigambo mulwadde omukosefu abantu banzizaamu amaanyi abantu banzijanjabye abantu bansabidde people have given me courage mantambula mukuwa nakuyimiriza even njala kugulira katunda bambi I'm very very grateful nakyamugula kasooli omukyala ayagala okukwata sente zange ate ngolaba bambi naye talina ng'atunda abeewo naye agamba eva abeerewo first bantu bangi abakoze ebyekisa naye ndowooza katonda yababikola ennyumba eno etegeeza ki mu bulamu bwo eva etegeeza bingi kubanga mukwano nawadde ngamba omwana wange namulekawa omwana muzadde omu talina nnyo baganda be nti kujjako friends enda kubaako n'ebintu ebimuyamba mu nsi at least wabeera so kati mukama yakinkoledde ndabira ddala ng'obulamu bweyongedde of course bukomawo kubanga you don't know okubeerawo nga tolina kyolese nga tolina kyolekedde mwana ng'ate wagezaako nebifa bufi kyalo ne yali aguze emmotoka kubanga nze nahasolinga mukwano abantu abamanyi bakimanyi so kati wano sibadde mukazi muno biki naye mbadde nzenze mbadde nnoonya ssente nzigana buganyi nagenda tuuka okwogera nga kiganye mwami gundi mwami Sulamotozi yatuwa emmotoka yampa emmotoka emmotoka eyo yali ebalirwa mu $22,000 naye era ze ngamba yagimpa buwi kuba yaŋŋamba njamuwayo just $5,000,000 ate we naafunira ate nga ne ku birthday yampadde akakadde ka sente Sulamotozi ekibuya okusala amalodi tukwebaza weebale nnyo bambi musajja naffe ffenna atubeereramu kyakabi so biki byoyagala okwongera wano kati plans ki kati z'oyina eno ku kyalo ekipya ngenda kupakasa gamajja kunnyamba njagala okwongerako kubanga wano baŋŋambye waliwo ababbi ku kyalo kati manya inateka ku garage motoka negikumira bweru kubanga town eri wala from here ate nze ndi mulwadde anything can happen anytime kyemotoka enobeerawo nga biza kubawo ekiro nga ne boda letina gye tugijja nitaka garage emotoka ebeere kunju wano nemmanju eyo ojja kulimalimako nnunde kubanga kukyali space kwagalizayo enkoko era zenjagala 10 era zenjagala zikufuleko bize oyo bakazikuzuukuse njagala nkuba ekirumba I know tugende mu maaso life has to go on so ennaku zino ziwakamala wano bukeera butya wano waliwo peace in fact singa nze mbadde nga ni mugagga simanyi banandize naye Kampala kwano nkeera nyonyi bokaboka bowulira nebukabako I'm very very peaceful wano waliwo eddembe singa mbali nina sente zange nga sitagala bya hasoling olabeeze eno nokiringa mama Naraiso kyamuwulizaako mama Naraiso nga yiye soogera nnyo naye kusimu nsinga kugenda ne muwala we muta Gloria ntera mumuwuliza biri ebyaliwo byali bitandise okwogerwa wano newali nti yakendeeza ku buyambi bw'okujjanjaba biri bitya of course mama Naraiso yanyambako ng'abantu abalala naye yakomawo yali alina okukoma yakolako kye yakola I don't blame her. Simu blaming. So mwebaziza Katonda abantu boogera tubayinza kulekerawo kwogera naye omukyala yannyamba nnyo millions yasasulanga 2 mu something singa twakola mu kizimbe singa mama njagala tutegeere she's not my biological mother talina na bwampita annyambyeko ng'abantu abalala bonna be bannyambyeko so gwe believe omuntu yenna kyakoze kiba kimala bumazi twebaza Katonda nti naye yajja ku time gye yajjirako n'ayambako oba oli awo nti Katonda weeri amplaces era mwebaza nnyo mama all the time malayika wange naye ali eyo
simanyi kyamuwa naye mukama amunjagalire sala kikulu nnyo ne Spice Diana nga muconnectinga nnyo nga tava wooli ni muto wange I connect with all of them ndi baba waabwe nyina byebintu byembagamba olusi byebaagala yatayisa bbala babanna bagalobo sokola abagenyi sokola batunuzeemu engeza abagenyi baabwe abagenyi b'omukyalo atadde mu kamera muwedde abagenyi tusanyusa okubalaba amiina ate bonna balina smile yo jatulabako mukyalo abaana bato abaana bato eno naavaayo lujja mukwano wandaba abaana babakozesa ddala kozesa abaana bennyini noza nammwe kyemulaba kyendaba kale bebale kubeera muzadde bulungi bebale kubeera mama wa bonna so yeyo laavu ya maama yeyo laavu ya Eva eri abantu bonna yes bambi kino omanyi at times embeera yonna Katonda yagigera naye Eva at least you're living testimony osobola okubaawo n'ogamba nti nze mbulamu njagaddwa era tesitoma antu bakwagala era nagamba ekintu kimu Katonda kyonna kyanasalawo nze ni mumativu ku mutima gwange si Uganda wano si waffe eno si yaffe tuyitawo buyisi kubo but kyonna kyabasazeewo simulinako buzibu Spice yakulaze mu kifaananyi awo bamututte bubi nnyo I felt very bad nga ali tormented because of me kyannuma kwa yankubira essimu nga mpira ali hard mwana oboyogera naye mu bigambo bye ye ekigendererwa kye kyali ki kigendererwa kye bulinaku ajja nandaba si bwe musoose buli lwabadde nga ajja nga tufuna ekifaananyi simanyi lwaki leero kyabayisizaawo but she's kept on coming ampeerezamu ebintu bingi ebyennyanja but she's been always there for me ate n'abantu aboogera ennyo abamu sibalabanga nako wano nekirala simanyi abannayuganda kyetwagala ebatajja tulaba nga bagamba tebafa ku bannaabwe bwajja ne kamera tate bagenze ne kamera kati munategeera mutya nti yaziba okundaba ye tunategeera tutya embeera eyo gye walimu eyo kale eyatwennyamiza ffenna olwo n'abantu yamotivate nze ne bajja nga bamaze okitegeera agamba bambi tannawona sebyebyo kuba mwene naye nga bitayisa obiba we are sorry buli alisiddewo bitusonyiwe naye embeera yeeyo kuviira ddala kuwa amawulire aleeta kamera n'agikutunuza aba alaga mbeera obulamu bwe twayingiramu siwe buli nnomo bwaffe bwa kamera oba twagala oba tetwagala wakati nze nazze wano kugambye ku kyalo 2 days sinaana kulaga ku face yange kuba n'emmotoka gye ntambuliramu eritinted naye nga buli muntu amanyi nti Evelyn Lagu awo kati tolina bwewekweka tolina bwekikola so bugambo ki boyinza okuwa abantu obwessuubi kuba kati munnaye oyo ayitamu gwe kati akulukuta n'amafuta wali mutukuvu kati abantu bawulireyo ku bigambo ebiba essuubi abantu just besige Katonda Katonda waali ate Katonda akola Katonda ayogera omwesige ajja kukugamba ajja kukuloosa ate ekirooto tokiwakanya ibyo tubifollowinga n'ebituufu ekirooto kitali kituufu tosobola kijjukira ebyo bye tuyitako obuyisi kirungi nnyo ekyo nga Katonda gwenyeza bagamba be bamwekwase in everything ate bw'omuteera buli kimu tumanyi na bwakuyisaawo kubanze simanyi bwe bwampisizaawo nakuwa wangi lujja wangi kisokera ddala ceilings of hospitals of theaters nze ndiko operations ziweze kati 17 nzaani naye bannange waliwo ensonga lwaki waliwo ebintu byolaba n'olabira ddala nti Katonda era omuntu atakkiriza muno Katonda gyali ati n'olirenze waliwo ebintu byolaba kuba Eva ndaba ebbanga ly'olwalidde
Iva tuzisa abantu abalamu samba si yantu abali mu ddwaliro lwasooka nakasero yenteka ku mugongo abantu bali nali mbalemeredde nzitowa nteka ku mugongo nanteka mu motoka okitegera ekintu ekyo mama Uganda yaliwedde nga nkimu mu ddwaliro weebale nnyo nzaata bangi abantu bafudde so munnange Katonda gyali mu mbeera eno so Eva akitaaga obuyambi tebwakomye ku nnyumba ekyo nakyo kisigalamu akitaaga mu mujjanjabe akkiriza tokkiriza nti bakujjanjabe nempakasa abantu abajja ne banfuwa kasente banfuwa bambi webale nnyo okuba kasente akatubeezaawo kambeezaawo ngulako eddagala n'abantu bange nembeerawo nabo n'abakuwa ebivulu bakendeera bakendera of course anti kati babeera bamanyi ndi on and off babeera bamanyi abaana asobola ayinza obutasobola naye ekirungi era bwemba ngenze tebaŋŋaana kukola kati ebibyo si bya booking muduzo ntomera butomezi owulira otya nti munnaaye papa misa akikanzije kati kisero nalemererwa bambi nali siri bulungi ng'oli bubi naye nga bw'obeera ng'oli mu mbeera nnungi ng'ogamba munaye ngenda yitakaawo mukubirako oba naye bwakukubirako nomugamba ndi oke n'ogenda n'ogatta naye owulira otya okuba nti ne bubanga ng'oludde ofulumya music ze wayimba zokka abantu bazaagala naye nyinawo ne new music gospel ye mumanyi naye kyeŋŋamba azini kuziri ezimu zoyimba ku stage ebbanga ly'omaze nga zeezo wazituwa naye bw'ogenda ku stage abantu bazaagala nebaza Katonda nti yatuwa music taggwako music kati music oyo oyinza mwebaliza Katonda kuba abantu balina music ennaku zino akuba weeks 2 oddamu kwagala weeks 3 imanga luvuddeko kati ekyo Katonda yakigaba naawe weebale kuyiiya music oyo yakuwa eddoboozi eddungi erinasanyusa abantu neribawomera nakuwa ne music omulungi omuwandiisi omulungi ne baproducer byonna biba bya Katonda kati wali ng'oyimba ku stage wano ne watera okusiiwa okolawo otya wano wojja gaasi ntakulawo oyimba otakulawo wamma ntera okulawo nga weekwatako olusi oguma olusi n'okwatako okakkanya wafuna directives okuva eri omusawo mu ngeri gy'olina omuvingamu ku stage obutaleeta bulabe bulala ate of course music wange si wakwekanula bino byakuzina nnyo music wange ali slow bamanyi nze waabwe teba nakola ki tebalina wakunsuula kosefu eggwanga kati mukosefumu kuba ye ababuulira kati kivamu ye akyusa bulamu abuulira bukomawo mpola mpola bajjanjabe bambi amiina akayiba kava ku gospel bakayitaani bakanoonyawo mangu mangu kaliba sikyatya njatanze okuba lwenafuna gwe Mukama sikyatera okuba lwenafuna gwe kankuuma olaba olabirira muddooddo naye ate nze omwana olaba olabirira muddooddo naye ate nze obalekera bugambo ki obugambo just lwakubebaza banyo twagala balakwagala atwaba na Uganda bebala okumpagira okuzjanjaba okunsabira niyo mukyalina kyakoze kama mudizeewo nyinza bebaza kubanga byonna babikoze kama ikaika amancha zako watali kumenya ani obani thank you so much mwebalire no kwagala Zibayo family Zibayo family nje baza nnyo babaddewo omwami bosa tata wange webale nnyo webalire ddala is my dad ngiri enjawulo njagala okwebazaako Fred mutabani wange ne Isaac Okech best friend of Fred mbebaza nnyo okuzijjanjaba bambi abaana ba bulenzi naye tebava ku kido all the time buli wamu bane mami si baana bugenda okusangamu ne batambudde mbagenda kulaba mupiira musimala bishida always in the house kujjako kye bagambye ekimu baagala game bagala bagula game bagita simala PS5 yes PS kugamba engeri babeera mu nju babeera mu game bakyusa ne bateekako ebikiya bya kituufu ekyo bayita sinajja njagala opakasa
njibayiwe babeerewo ku kido nga bayo alina buzibu bambi baana balungi mukama bawa omukisa. Kino kyenjagala okubuuza ojja kiyita kungulu tojja kigenda deep naye nga maama okubeera nti kyajja omwana omulenzi ate yajjanjaba ng'oluusi mutera kwagirwa abaana bawala mu kifaananyi nga wojja obigoberera. In fact nze wendi sagala kulima negomba nnyo kwana omuwala. Ono ye Fred amala ku mazzi ne Isaac. Bamala bumazi. Toonaamu mbeera yonna gy'owulira ng'oyigiriziddwa nnyo okuba nti tewali kujjako lunaku lumu kunaaba kwannema nga balina okunaaza nga Fred alina okunaaza ate ng'ebbugu muyinzita si byangu kati Fred ne Isaac bafuuka baluganda like they're my brothers. Kakiri beyond omwana. Kiri beyond omwana ya kinyinza kugamba kubanga ya kati ekyo kyengamba Fred mukama akuwanga naye mukama njagala abasanyuse aba abakyala abalungi aba families ennungi aba abakyala bategeera obulamu obulungi n'emirimu emirungi. Amannya gange nze Nsubuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017 66992 neya MTN 0789 224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde ennyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.